Ensonga y'abakungu ba gavumenti abatwala amabaati agalina okuweebwa abantu b'ekalamoja kyokka ne bagagala mu bitundu ebirala nga n'abalala bakosa ebyabwe eyongedde okulanda. Kati yaliko pulezidenti w'ekibiina kya FDC retired Kano Kizza Besigye atuuzizza olukungaana lwa bannamawulire ku woofiisi ye ku Katonga mu Kampala ng'ababuulidde engeri gye yalwala n'afulumamu eggwanga kyokka abadde alina okudda amangu okulwanirira omuntu wa wansi. In fact mu gavumenti mulimu abantu bangi nabo abaagala enkyukakyuka eno era tubasaba tukolere wamu ffenna. Dr. Besigye akukulumidde gavumenti ku ngeri gy'ekuttemu ensonga z'amabaati. Entalo z'owulira mu bibiina ezisinga obungi lwakuba balwana ku lw'obufo obuli mu ki mu gavumenti si kukyusa embeera y'eggwanga. Ategeeza nga bwe bazze bakyogerako nga gavumenti bw'ejjudde abali ake nga balowooza balimba. Yennyamidde okubanga buli boogera ku nsobi ezikolebwa gavumenti ate balabwa ng'abagirwanisa. Ogenda ku leediyo ne bakusikayo. Oyagala kukola lukungaana ebweru tebajja kukkiriza. Oyagala kukola lukungaana mu nnyumba tebajja kukkiriza. Kyokka Besigye ayagala baleme okukoma ku mabaati gokka n'abalala bazze babba ensimbi y'omuwi w'omusolo bakwatibweko. Of course gwe bakwata akangavulwe nga bwekikola ki nga bwekyetaagisa omulala at least atye naye si kye kijja kumalawo ki ekizibu ki. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.